Emyaka lukumi egiyise, Obwakabaka n'ebitundu ebirala bibaddewo n'obuwangwa bwabyo. Mu kiseera kino, bingi ebikyusiddwa, ebirala ne bizikirira. Bukedde TV ekuzzaayo mu biseera ebyo. Omanye era oyigensibuko y'ebyobuwangwa n'empisa ez'enjawulo mu mboozi gye tutuumye oguggwa teguba muka buli lwa Sande mu gataliiko nfuufu tuloyige. Ekiro kya leero katutunuulire ku misono gy'ennyumba ezizze zizuulwa bajjajjaffe okutuusa essaawa ya leero kuba munnange z'olaba kati si ze ezaasookawo wabula zizze zikyukakyuka. Ebiseera ebyo nga tekinologiya tannakula, bazzukulu bannambye ebiwanga baabigerengatanyizanga wansi wa miti, olwo ne bakoma ebyoto beefunire ku kabugumu n'okutiisa ensolo enkambwe okubagajambula. Tebaalinanga ddala nnyumba nga basula miti, era eyinza okwesanga n'olwayo waliwo abatannaba kufuna nnyumba. Ebiseera bwe byagenda bitambula n'okuvumbula ne kutandika, olwo ne bayiya ennyumba eyatuumibwa ey'ekisuuwa emanyiddwa ennyo ng'akasiisira ne basiisira omwo. Eno ye yasookera ddala okuzimbibwa nga yazimbibwanga na ssubi ng'oluggi lwako lwabanga lwa kiwempe ne basibako emmuli. Luno baalusitulanga busituzi okulussa mu mulyango lugaba bwe yabanga abuggyeko eddiba nga baluggyawo nga lwayitibwanga kyamututte bukya. Basimbanga emiti bwe bati ng'emigala gy'enswa. Engeri gye baalugyangawo ku makya ekyavaamu oluggi ne balugituuma kyamututte bukya. Mwayingiranga omulundi gumu awo. Terwabanga lulungi mu by'okwerinda kuba ensolo bwe zajjanga zaayanguyirwanga bya nsusa okwesogga ennyumba kuba lwalinga luweufu ebitalojjeka nga zeetwalira oyo yenna gwe ziba zikwasizza. Boosujye mu nnyumba bw'omu ne bajja ekijiri bakyokulula pwi nga mugamba nti ono kyamututte bukya. Zaasiranga okubatwala mu budde bw'ettumbi oba nga bukya, ekyavaamu n'ekigambo ekyo ndoozi okukala nti kyamututte bukya. Edda olukuleeta oluusi telwasibwangana kusibwa wakululanga bukuluzi n'ozaawo ne wateteredde lwenkanyi enkanyi. So ng'ate ye mpologoma bwe yajjanga nga temanyidde ddala nti nawono waliwo ekizitoona yekuba bukubi bum. Edda waalingawo emyettebu byalinga bisolo ebyo. Muzeyi Asafu Ssenyonga alungamya nti ennyumba z'ekisuuwa zaabangamu ebika, olwo n'osobola okwawula ey'omugagga ku y'omwavu. Munda ng'ebisenge babisala oba n'emmuli oba n'embugo nga bwe baabaagadde kubanga abasajja ab'edda tebaawasanga mukyalo omu. Omusono ogwo nga tegukyalya swaga ng'enjogera y'ebiro bino weeri, waddawo ennyumba z'obusitoowa. Zino zaayiwanga amazzi emiryango n'emmanju singa enkuba yatonnyanga nga nazo zaalinga za ssubi. Mpola mpola baatandika ate okuzimba ennyumba ez'ettaka naye ng'ate zo si za lawunda wabula za nsonda. Ne bazzaawo eriŋŋanga ekiteeteeyi ng'eyiwa erudda n'erudda ate nga yo nnyangu okuzimba. Haji Muhammad Ssenjose Kiviiri agamba nti abayindi bwe bajja kuno baatandika okwokya ennyumba z'essubi bawalirize bajjajjaffe okuzimba ennyumba z'amalebe. Baakola pulaani ne basindika abantu ne bayokya ennyumba ez'essubi. Kaakati bwe bamala okusindika abantu okwokya ennyumba ez'essubi, abantu ne bakisanga ngusuka ate okusula mu nnyumba ey'essubi kyaki kya bulabe. Kaakati era amalebe ago ng'abagagula okuzimba ennyumba ey'eddebe era nga beebo babinojjo. Kabeka singa enenda ku zino wakyaliwo ezikyaliwo nga z'amalebe. Bwe baalabanga kikutteyo ng'enjogera y'ennaku zino bw'eri ne batandika n'okuleeta amabaati n'amategula. Mu mwaka gwa 1910 okutuusa 1920 bakyeruppe baatandikiriza mpola mpola okuleeta emisono gya bbulooka n'ogwa mwamba ogwaganja ennyo n'okutuusa essaawa ya leero. Naye ng'abagagga be bazimba zino zibugagga bukomye eya mwamba. Ennyumba ya mwamba yali ezimbibwa abantu beesobola era nga oli bwagizimba nga nene kweti biki nga bagiyita nabugagga bukomye. Ninaye ennyumba eya mwamba era ola bagizimbye omanya nti obyo zajja yennyini. Ebiseera ebyo bbulooka zaagulanga busanga era nga bw'osanga azizimbisizza tolema kukakasa nti ennusu emuyitaba buyitabi. Naye nga zikozesebwa ku bizimbe bya bakungu na bya gavumenti na makanisa
Eyaliko president wa Uganda omugenzi Idi Amin Dada yalaba biri bityo nakubiriza abanna Uganda okutandika okuba bloka z'ettaka ate owaayi bandikoze batya okuba ku mulembe ng'ensimbi zibe ku byampi kuba yabagandi muve ku bloka za sementi temujja kusobola kugula sementi muje mukube bloka ettaka mulirina ne bakuba bloka ne bazookya ne batuwogerera bloka enjokye. Gwo musono gwa mwamba gwakwatirayo ddala ogamba gwakoma biseera ebyo wanno ne ku mulembe guno abalina ku mutabani w'omusiraamu Bumaali bakyagwettanira era ezimbwa musajja wa Simoni ate mwamba iyo baagididde era sinabakumanya mwamba mu luzungu baagiyise batya era ng'ekubirwa bagagga bwe gwatuuka olwo kalina kale ziyite golofa nazo ne zikuba kodi zino zaabanga z'abazungu kuba bambi mu by'ennusu baabeeranga ba mulembe golofa tezinnamala bbanga gwanvu bukyazitandika kuzimbibwa kizibu ddala okwogera nti mulembe guno n'ebintu ebimu era bize na muzungu kubanga era kalina zaali z'abazungu zaali nga za gavumenti malwaliro masomero iki kubanga azimba maasi ate n'ayongerako waggulu emisono mingi egizze giyiyizibwa okugeza French cat egyakajjansi mategula kalina ez'ebisaakaate ate nkakasa nti n'emirala mingi gikyajja kuba tekiwoomera matama abiri waliwo abalenzi abasala enviiri ne kati enviiri ezo bwe bazisala oza ne bazitwala ne ku nnyumba ne bagana n'ennyumba nayo kati efuuse French cat twasibanga ebitambaala ne bikka wansi wakati awo ne bituuka ne tusiba bituufu ate kati twaddayo dda wansi tokiraba mulembe gutambula gwetoloola na wakati amayimba bwigajo ogugwa teguba muka buli lwa Sande mugataliiko nfuufu tuloyige.